Mugakulembeera akaire kano abataka ab'okukyalo ky'Isinde ekyagaanibwa mu muluka gw'Isinde mu igoloza ly'e Buhemba mu district eNamayingo mu kiketezo eky'e Busoga bawuunire mu kiyongobero eky'amaanyi oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gw'omukyala ng'omukyala ono yali yabula ennaku 7 einuma eyo era nga bwe bamwagaazanga ng'ayitibwa mubona. Omukyala ono bamwagaine nga mufu era nga embwa ewuniriza olusu neyambye ku poliisi okutuuka okuba ng'ezuula era ebagiire mu maka ga mutabani we bagainemu omusaayi nga kwotaire n'ebintu ebindi eby'omugenzi. Ono mbeeni omukulu ono aboneka nga neyamiziza oba neyamiza mukaire w'omuuka omusu isentebe w'ekitundu kino Masava Robert ng'ali alanimwe neyafaanania emirimu Lwaganda Ronald batukobeire nti omukazi ono amayina ge ni Miriya era yandibanga mutabani we nyamiziza omuuka omusu. Mutabani we ono ni Ivan October myaka 25 egy'obukulu ng'ono agemeibwa era ng'ali ku poliisi ey'Emutumba ng'okunoonenkereza bwe kujja mu maiso. Batufulie maiti bwebayita ali emandu eno bamusula mu kino eky'ennankani ky'akasasiro mbaire nsaba tategerekeka ayi nga maiti eyo mukyala etani Lwaganda Ronald amano velositu omulwa kwesinde n'abandi umwe mutangi mudala wange niba tamano lesiwa nanji bidesimu ngamba ngati gavana ufuna usikanga omulwa kwezo muno disine ate mundu beta mundu batamulino inde usibandano majoga lukongo lwesinde taharashinga ndahachayo ndanyo stovu chadiri mundu wesihaye bamuyita nahandi ndacho hoonja makulu alinga mateno kawamaho mundu yabola amoso hoba efilosi yafu mutwe takiroho aho enjinde y'omubiri. Isentebe wa RC yokusatu ow'eigoloza ly'e Buhemba n'omwami Egesa Wilberforce Odwoli twogerezagainyamu okunaye ku nsonga eno yakakasa byona byona owaife abangi Samwiri amubuusa amaloboozi. Abataka ku machoja olwaleero basanze omuntu nga mufu muntu mukulu ate nga mukyala bamusanze nga mufu bamusanze mwe basuula akasasiro bamusanze ku maka g'omuntu gye basuula akasasiro maka kwenyini olunaku nga 7 yafadda 10 nga yafadda yena tategerekeka yavundavunda dda ennyengere zonna bamulya kakati tuli wano kitukire nnyo kiturese munyo okwewuunyisa ekikolwa kino kibi nnyo gombolola muno.